Atematuye omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni, mubukambwe obwe chitalo yavudeyo na gamanti, omukulu segirinya ne sewanyana, tebagwanide kuvayo mukomera atera tebagwanide kubanga bawebwa akakalu kakoti. PROJOURN media gwe najo sinzira okubanga kumukutu kuli, tugamba atematu osoka ngano likinga video, ate wobomaze gwe omupia no subscribing anetuba. Angate, tuyongera yo wano kumukutu Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Abu Dhabi, Bahrain, Kuwait, yona jemo sinzira okubanga kumukutu kwemuli, tubagamba atemo tuchemukola chamanyi nyo ye jeno Yoweri Tibabura Museveni, ye yongede okweri nsenkuli, nadala oluvanyuma luoku vayonga atemo tu kuinterview emu na kakasa nga atemo tu omukulu Alan Sewanyana na omukulu segirinya Muhammadi, ngabo webasi bibu mu mateeka era nga tasobola kukkiriza bantu bano kubanga ate bavaayo oluvannyuma lw'okuba nti yakasizza n'agamba nti bano bali ku misango egy'okutta abantu abasoba 28 Saidi Zawali e Masaka n'agamba nti era bwe lunaku baleetebwa mu kkooti era kkooti n'esalawo nti abakulu bano tebalina kuweebwa beiro era mu mbeera eyo ne bazzaayo mu makomera era n'avaayo n'agamba nti bano tebasaana atemwa kufuna ate beiro kubanga bavaayo oluvannyuma lw'okubanga batta abantu bangi. Ebintu bino yabyogedde ku interview emu naye ng'ate ffenna tumanyi nti naye ng'ajja mu buyinza muno ate ye mwattu be yatta tobala ogenda mu Luwero Triangle gye basiba batugamba ffe abataaliwo oyinza okwewunya ekyatuukayo naye ate kino bo bano ba suspect teri muntu ayina teri muntu ya confirminga tebyaddala be batta abantu yadda abaali bavaayo babyogera ate ne bimala ne bibakalira ku matama naye ye Tibabura Alayiriridde Bobi ayina ensonga ye ey'omunda ku bano ababiri ku bigambibwa okuba nti atemwa tubatta abantu e Masaka ku lw'ebijambiya era yakakasizza n'agamba nti abo mwattu tebalina kuviirayo ddala. PROJOURN media likinga commentinga era o subscribing.